Amanya n'eddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX media. Rema namakula ku macha gonako lwaliro akedde kubeera ng'ayagaliza Sheikh Nuhu Muzata a quick recovery. Mukimanyi bulungi nnyo nti mwenna abasinga mbeera mu following wa social media platforms oba abantu ab'enjawulo. Sheikh Nuhu Muzata ali yabadde mu mbeera mbi, kangambe yabadde mu mbeera mbi. Kubanga ku macha gonako lwaliro ndabye ka video ak'abasawo n'omuntu omu amuli okumpi mu ddwaliro gye bamututte. Nga bagamba mbu embeera ya Sheikh Nuhu Muzata agenda eterera agenda akuba ku matu. Ne Rema namakulu akedde ku macha kubeera nga ateekayo post eraga eyagaliza Sheikh we nga ye Rema namakula ne Hamza Sebunya Sheikh Nuhu Muzata seka waabwe. So bakedde ku macha kubeera nga bambi bamwagaliza a quick recovery nga basaba Mukama Katonda abeere nga amusuusa ekirwadde ekimumala embirizi abeere nga asobola okubeera nga aterera. Tukijjukira bulungi nnyo mutinira abasiraamu bakagwamu encukwe ya omu ku bakukutivu mu ggwanga muno Sheikh Anas Kalisa okubeera abami nga yatuvaako ku maaso mu ngeri buli omu yamwewuunyisa nti we yava ku mulimu ng'amaze okukola asawa ngaawo 10 kitundu n'akomawo ewakanaga mukyala we mukolerayo awo kasupu sobole okubeera nga mpuutako sewulira bulungi. We yagenda mu kisenge okubeera ng'awummulamu bw'atyo Mukama Katonda n'asubeera ng'amuyita neera bw'atyo bwe yafa yenfa gye yafa. So Sheikh Nuhu Muzata we yafunyeemuko obulwadde ne bamuddusa mu ddwaliro abantu ne beeraliikira ne bagamba bannange kyekigudde ku baseeka baffe. Naye nga mu Uganda saawa zino eno nga si ye yekka omulwadde wabula ate n'ayagala entebwe ey'obwa Lord Mayor oba Lord Mayor aliko kati ow'ekibuga Kampala Lukwago. Naye embeera gy'abaddemu tebadde nnungi. Amawulire agatuuse ku desiki yange antegezeza munera ate ye Elias Lukwago bamuddusiza na Kenya ng'embeera gy'alimu si nnungi. Ebirwadde ebibamala embiriizi sinnabeera nga mbifunako details oba sibimanyi, naye amawulire agakatuuka ku desiki yange alaga nga ne Lukwago naye tali bulungi. Bamuddusiza mu ddwaliro lya Aga Khan eriri e Nairobi gye bamututte, si Aga Khan eri wano mu Uganda bula Aga Khan eri e Nairobi gye babadde nga bamuddusa so that asobola okubeera nga afuna obujjanjabi obw'enjawulo olw'ekyo ekirwadde ekiri mu kumumala embiriizi. Nange wano ku SMX media nze ne bannange tugatta wamu emikono ne tugamba waayi katubasabire bonna abalwadde Mukama Katonda asobole okubeera nga abasuusa. Neera nga mwabo Mukama bwe tusabira abeere nga asuusa mwe muli ne Waiki Bende yagwa kabenje. Embeera yegenda eterera tetiisa nnyo, naye nakitegerako munya mu motoka yalimu n'abantu nabo abayisibwa obubi wadde nabo tebayisibwa bubi nnyo nga ye bwe yayisibwa. Naye bonna buli ali mu mbeera embi, nawe kennyini alaba story eno nga towewulira bulungi ng'embeera si nnungi. Tusabe Mukama Katonda abeere nga akusuusa mangu. Amanya eddoboozi nsigadde nze mu SMX representing straight out SMX media. Obeera oyagadde story yange gye nkoze kankusaba mbe subscribing, like nga to commenting nga no ku SMX media oleme kubeera ng'omissinga story nga zino mu SMX.